Yo, this is Rampantilla Red in the day, Omugagga omututumufu ennyo era omutandisi wa kampuni ez'enjawulo mu ggwanga ly'e Uganda Aga Khan the Fourth Prince Karim Al Hussein yavudde mu bulamu bw'ensi eno mu kiro ekyakesezza olunaku olwaleero. Kitalo nnyo, kitalo ddala. Kupijje kw'oli omulungi atombodde kansubire nti oli bulungi gy'osinzidde okubanga ate onneekuumiddeko. Kadde kaffe ka wano ntuuse okubanga ate nkutuusaako ebyenjawulo mu ggwanga ly'ettu Uganda n'okusookawo oboolyawo. So nga ate bo abooluganda lw'omugenzi Dr. Samuel Kiprotich bakyalindiridde omubiri gwe anti ono yafiira mu ggwanga ly'Amerika wiiki nga emu emabega era nga kigambibwa nti yafa cardiac arrest. Ono muyizi oba yali muyizi omugezi ennyo yali akola sciences ate nga yasomera ku Makerere University oluvannyuma n'agenda mu ggwanga lya Amerika gye yakolera PhD era ng'abadde Dr. mulambirira. Weewaawo Mungu yamujjula mu bulamu bw'ensi eno. Kigambibwa nti ebimu ku bikyamusibye okubanga ate akomezebwawo mu ggwanga lya Uganda post-mortem report tenaba kubanga ate efulumizibwa. Rest in peace, Mungu ayongere okugumya abafamire. Poliisi mu disitulikiti y'e Kisoro ekutte omutabani w'emyaka 17 n'emuggalira gwa butemu oluvannyuma lw'okutta kitaawe w'emyaka 64 eyamwezaalira Lwanyama. Kigambibwa nti taata yaguze ennyama kilo 1.5, maama n'afumba n'agabula abaabaddewo ennyama n'eggwamu. Omutabani ono atabadde waka olwakomyewo bw'atyo n'asaba ennyama oba n'abuuza ennyama ng'ennyama tewali. Awo nno we yasinzidde okuyisaamu kitaawe ezaamujje mu bulamu bw'ensi eno. So nga ate y'omusirikale wa poliisi amanyiddwa nga Ampamize bw'atyo yasindikiddwa kkooti ya Buganda Road mu nkomyo lwakuba ssasi mu kibuga Kampala eryakwata omuntu okukakkana ng'alusuddemu akaba. Kigambibwa nti omusirikale ono yali ku duty ne munne era nga bano baayitibwa okwata ababbi mu kibuga Kampala abaali bava okubba essimu wabula babeera babatwala mu bitundu eby'ennakivubo waagwawo ensasagge. Ono okwagala okumalawo ensasagge yanyakula oba yasika emmundu afande munne kuba yali tagirina n'asalawo kubanga ate akuba essasi mu bbanga aggyewo akajagalalo akaliwo wabula ebyembi essasi teryagenda mu bbanga nga we yali akibaze. Essasi lyasibira ku Kings Plaza waggulu ku fulo ey'okusatu okukkakkana nga likutte omuntu mulambira mu kifuba. Ono yaddusibwa mu ddwaliro ekkulu ensambi okubanga ate afuna obujjanjabi. Eyo nno teyamalayo nnaku ziwera bw'atyo amawulire ne gafuluma nti yali asizza ogw'enkomerero. So nga ate yo poliisi mu bitundu ebya Eastern Uganda ekutte omujaasi ku bigambibwa nti yandibanga yinyigidde mu lukwe lw'okutunga muganda w'ebyambe n'amujja mu bulamu bw'ensi eno. Poliisi egamba nti baasanze omubiri gw'omukulu nga agalamidde oba agangayidde mu musaayi ng'era yatungiddwa akambe. Bwe bagezezzaako okukozesa embwa enkonzi y'olusu bw'etyo yabatutte ate mu maka ga muganda we ng'ono nno mujaasi. Era wennyini poliisi yagenze maaso kubanga ate emunywa agende maaso kubanga ate abayambako mu kunoonyereza. Amangu ddala nga bwakalangirira okukozesebwa kwa bridge ya Karuma omukulu amanyiddwa nga General Katumba Wamala avuddeyo bw'atyo n'ategeeza nti okukozesebwa kuno kwalangirirwa ku mmotoka empejjere oba ezizitazitowa. So bw'atyo n'asaba abakozesa emmotoka enzito okwewala bridge eno n'ategeeza nti bakyagendera ddala mu maaso okubanga ate bagiddaabiriza bakyetaaga okugikolerako ddala. Wano kikyali kituuza so gw'alina emmotoka ennene gyekozesa tyo on risk. Omukyala amanyiddwa nga Nambalirwa Prosi ngono yalabikirako mu katambi akeefuga emitimbagano ng'alaajana ku mawanga olw'embeera gye yali ayisibwamu kyaddaaki amaze n'akomezebwawo ku butaka. Mu katambi kano Nambalirwa yalaajanira gavumenti okumuyamba emununula okuva e Saudi Arabia ng'agamba nti yali atulugunyizibwa ebitagambika era ng'obulamu bwe bwali mu matigga. Akakiiko k'amaka g'obwa pulezidenti akakwasaganya ensonga z'abankubakiyo aka State House Diaspora Unit kagenze maaso okubanga ate kakwasaganya ensonga y'okumuzza ewaka nga kakolera ku biragiro by'omukulu Yoweri Kaguta Museveni. Mu mbeera y'emu eyo waliwo nkubakiyo omulala avudde bw'atyo n'alaajana ng'era naye asaba buyambi asobole okubanga ate ataasibwa ave mu mbeera mwali. Bambi munyambe nkole ntya kubanga nze biganye empisa gye bampisaamu si nnungi. Bano abantu nga bamwe bamanyi mpulira nfa obulumi
mazima kungamba ekisimu kikwata ekikonde kyatike nkibatwalirenga papa jjo omulala kungamba njireke njibaddiza kyokka wenjibaddiza mpuliranga ennaku ennuuma baadammwe mpuliranga nfa obulumi ekyamazima nfa obulumi embeera gyempitamu muntu ali omu yekka kadaama yasobola so ng'ate waliwo omuto eyabulidde mu bitundu by'ewankulukuku amanyiddwa nga Tugonza Julia. Yes, tujja kusaba gwe wenna ayinza okuba nga wamulabyeko yabuze olunaku lwaggulo ogende maaso okuba nga ate okuba ku nnamba z'essimu ezo z'olaba. Basebo ne bannyabo nange omwana oyo nga ye Atugonza Julia ng'asomera ku Mustafa Junior School Wankulukuku era nga yabulidde mu bitundu by'Ewankulukuku. Tusaba yenna amulabyeko amatwale mu bw'obuyinza oba akwe ku nnamba z'essimu zino wammanga era bajja kukwasako mikono ebiri. Amannya ge ye Atugonza Julia aliko wakati w'emyaka 8. Bo abakugu ngamba abasawo oluvannyuma lw'okunoonyereza bagamba nti obulwadde bwa kkookolo omubyenda bwerisizza nnyo nkuuli mu bitundu ebya Ankole, wabula oluvannyuma lw'okunoonyereza kwabwe bagamba nti obulwadde buno buva ku birungo ebikozesebwa mu kukola ekyokulya kye bayita eshyabwe era nga kino kyettanirwa nnyo mu bitundu ebya Ankole. So ng'ate yo poliisi yayazizza amaka g'omukulu akulira ebyensimbi mu minisitule y'ebyensimbi Lawrence Ssemakula olunaku olwaleero ng'ono yagambibwa nti yeenyigira mu kubba obuwumbi bw'ensimbi 6 obw'obuliwo mu banka enkulu eya Uganda. Ono n'abalala 9 bakwatiddwa olunaku olw'eggulo ekitongole kya poliisi ekinoonyereza ku buzzi bw'emisango. Omukyala akozesa amannya ga Mwafrika Nana ku mutimbagano yavudde bw'atyo n'alumiriza Ssaabavvulu Balamu okuba nga ate yamutuusaako ogwa buliisamaanyi, wabula ng'ate olunaku olwaleero omukyala amanyiddwa nga Stella Nyanzi avuddeyo n'awandiika nti Balamu the rapist oba omukwasi w'abakyala. N'agamba nti ono nno ye minisita w'abaana n'abavubuka naye nze mukwano gwange Nana yajja n'annyumiza ku nsonga ezo ez'okuba nga ate Balamu yamutuusaako ogwa buliisamaanyi. Ekyamazima kiri nti saamuwakanya wadde namukkiririzaamu naye saabyogerako publicly kubanga nali njagala ye mwennyini oba oliawo yabasooka okubyogerako. So fact being nti avuddeyo n'abyogerako, nvuddeyo kubanga ate nkondeminga ekikolwa Balamu kye yakola ekyokutuusa ogwa buliisamaanyi ku mukyalo ono. Oyo ye Stella Nyanzi bw'ati bweyagenze maaso kubanga ate awandiika. Obubbi mu kibuga Kampala bwerisa nkuuli era nga bweyongera buli lukya bw'oteebereramu munnange bakuyita kulikola ki kulitalaba. So n'olw'ensonga eyo yongera okubanga ate weebereramu. Weewaawo waliwo akatambi akagezi maaso kubanga ate katambula ku mikutu migatta abantu ke katambi k'omwami eyabadde asikayo signpost ku luguudo. Yes, nga bangi bagamba nti ekikolwa kino kye yakoze kyo nga si kya mulembe oba okitegeera, naye nga abamu bavuddeyo ne bagamba nga temunnanenya abba, musooke munenye ababbi abali ku topu ddala kozi babawa ssente okuva mu gavumenti oba bafuna ssente oba basaba ssente ne zibaweebwa basobole okuba nga ate bakola ebintu ebituukanye n'omutindo. Naye kaakati akola atya signpost nga omuntu agikwatako bukwasi n'agisikayo nebanga evaayo? Kitegeeza nti tulina kunenya mubbi ali ku topu atasobola kuba nga ate akola kintu kituukanye naki na mutindo oba n'omulembe. So ng'ate bwe tuddako wano ku muliraano mu ggwanga erya Congo olunaku olwaleero luweze olunaku olwokuna nga bakola gwa kuziika baziise ennaku 4 ez'omuddiringanwa nga baziika abo abafiiridde mu mbeera y'olutalo eri mu ggwanga eryo. So ng'ate bo abayeekera ba M23 bagenze maaso okuba nga ate balumba Goma Airport Control Tower ne bagenda maaso okuba nga ate boonoona buli kimu kyonna kye basanzeewaawo. Abazadde bakyali mu kaweefube wakubanga ate bazza abaana baabwe ku masomero era nga abamu bakyali wakati bannatandika lwa nsonga ya school fees kubanga ate ababula. Yes, weewaawo oyo gw'olengera Edi Mutwe bw'ati yabadde ayambako mutabani we gwe yabadde atutte ku ssomero, naye nga si ensonga lwaki ndi wano. Abazadde bavuddeyo kubanga ate beemulugunya ku butambi bubiri olunaku olwaleero era nga bonna bukwata ku masomero. Akatambi akasookera ddala ke katambi k'abaana ababadde balima nga bayitirivu
ate nga ennima gye balimamu abazadde abamu tebasanyuse. Waliwo abazadde abagambye nti naffe twalimanga mu biseera byaffe, ensonga lwaki tuli bwe tuti muleke abaana balime. Abaana bagamba mwatulezereze dda school fees, mutusabye ssente nnyingi, ate abaana baffe mubatutte ku ssomero nga bakatandika okusoma, kwegamba balaze nti si basanyufu n'ekikolwa ekigenda maaso kubanga ate kikolebwa. Mpa ku ndowoozayo ku kiki kyolaba mu katambi. Mu katambi akalala abayizi balabiddwako nga bali mu layini ya mmere era nga bayitirivu okukamala oba okitegeera, era nga bw'oba weetegereza obulungi uniform ogiraba, structure ebizimbe oba osobola okubiraba oba oliawo n'otegeera ssomero ki. Naye nga abazadde bagenze maaso kubanga tebalaga obwennyamivu mu basomesa, bagamba nti bano baguddewo omuze gw'okwagala okuza TikTok accounts zaabwe ne barekodinga abaana baabwe baba bawadde nga bamanyi nti bali safe ate ne batandika obbateeka ku mitimbagano. Abazadde bangi bagamba nti bo tebarekodinga abaana baabwe wadde bapostinga awantu wonna kubanga babeera tebakyagala, naye kibakwasa nnyo ennaku okubanga ate balaba abaana baabwe nga bakola ki, bali ku mitimbagano oluvannyuma lw'abasomesa okubanga ate babarekodinga. Kansuubire nti omusomesa agenda maaso okubanga ate okola ekyo kino okoze eki okiwulidde. Abazadde bagamba mulekere okukwata essimu ne muzitunza mu baana baabwe nga temufunye na lukusa lwabwe ne mutandika obbateeka ku ki, ku mitimbagano. Bangi balina entalo ze balwana n'abantu abalala, tebaagala abantu bategere baana baabwe gye basomera, baagala that private life. So if you can please do stop kubanga tebakola ki, tebabyagala. So ng'ate Namungi w'omuntu agenze maaso okubanga ate akuŋŋaana wali eri mu Ndorwa Western Constituency mu Kabale District. Bano beeyiye mu bungi okubanga ate beefunira ku nkumbi era ng'enkumbi zino zaaleeteddwa MP w'ekitundu kino ng'ono nno ye State Minister for Trade, Industry and Cooperatives yamanyiddwa nga David Bahati, ate ng'era mukadde ke kamu ye MP waabwe abatwalidde enkumbi buli kinoomu n'abanga ate amukwasa enkumbi omusoga kyayita embago n'abategeeza nti batumbule ebyobulimi mu bitundu byabwe oba mu maka gaabwe basobole okubanga ate tebabula ki kyakulya. Omukulu amanyiddwa nga Mukiibi Sadat mweyitire Khalifa Aganaga bw'atyo amaze okubanga ate akkirizibwa oba asunsulwa asobole okubanga akiikirira aba FDC mu kalulu k'okubanga ate bajjuza ekifo ky'omubaka owa Kawempe North. Yes, kati nno ono asobedde bangi, ekisookera ddala si wa mu Kawempe, kakati beebuuza ajja atya okubanga ate yeesimbawo mu Kawempe, basobeddwa eka ne mu kibira. Omukulu ono si gwe mulundi ogusookedde ddala okubanga ate ajja mu byobufuzi, yajjako emabega eri ebintu ne bitatambula bulungi n'atafuna kaada, bw'atyo n'asaba okubanga ate ajja nga ali yekka, ayimiridde yekka nga talina ki kibiina, naye nga tukimanyi bungi nnyo agwera mu bitundu by'ewankulu ku saidizi eyo gy'abeera kakati ekyokubanga ali Kawempe bangi kibalese nga tebabitegeera. So ng'ate ye gwagenda ovuganya naye ngono yakwatidde aba NRM kadri amanyiddwa nga Hajati Farida Nambe ng'ayita mu kitongole kye ekikwasizaako abaana Kinambi Children Initiatives awadde muwala w'omugenzi Honorable Muhammad Segirinya amanyiddwa nga Nagirinya Shifra basale okuva mu kibiina kyalimu okutuukira ddala bw'anaakola ki, bw'anaamalako P7. Kaakati buli ayagala okuwa abaana ba Segirinya obuyambi alaga nti ayagala kuwa Nagirinya. Batujjukira ne Speaker wa Parliament Anita Ntamongo wano gwe yeeyama okusomesa paka lwaliko ate n'ono gwajjiddeko. Omwana temumuyuze mbwiza n'abalala gye bali naye nga atulabe ku ebyo ebibaddeyo ate tweyongereyo. Egenda okuganyulwa ensi eno, egenda okuteeka ekyafaayo ku kisiraamu n'okugenda okubeera nti agasa bakadde be ne baganda be. Omugenzi Segirinya alina abaana bangi nga maama bwe tugenda omuwulira n'abalala mwenna abaliyo abasobola okukwata ku baana bano mu butuufu beetaaga okubeera nti bakwatibwako ng'era maama wagenda okubeera nga ababuulira. So n'ebigambo ebyo kyenjagadde okubayita kyali kirina kumalibwayo ye omugenzi Muhammad Segirinya. So obusiraamu butulagira okukola sadaka jaliya yadde ng'eno tubadde tulina ogibanjulira mu public mu lujjudde nga bwe tukikoze olwaleero. Nagirinya ono Sharifa ali mu primary 4
mugenda naye mbuulira ajja kubabuulira afudde mu kuba omukwano n'atufuukira maama okuva we twafiirwa omugenzi kata w'omwana ajati abaddewo ajati yavuga emmotoka kiro najja ewaka yembeera kiro bambi n'atuuka naye nga neetikidde ebintu byali bingi besiriza kwogamu ezokwatibwa okujja naye nga yaleeta ebintu byali bingi kwegamba mukyala era ali maama kino kyalaze leero kyakoledde Sharifa takikoledde Sharifa yekka akikoledde abantu bangi nnyo abaana bangi ddala ajati bawadde fasenti ajati mumanyi nga mukwano gwange ng'ovudde ku by'okufiirwa omugenzi ne mumanyi nga mukwano gwange. So nga ate olunaku olwaleero omukulira Kaguta Museveni atuuseko ku kitebe kya poliisi wali eri Naggulu mu kwogerako n'abasirikale era nga babadde mu lusisinkana lwabwe olubeerawo buli mwaka. Guno gwe mulundi ogw'28 nga basisinkana. So nga ate ye omukulu Robert Kyagulanyi Ssentamu abadde mu Eastern Uganda era ng'abantu b'omweyiga nga bamulaze omukwano. Jjukira nti abasoga baamuwalya ngobi. So nga ate okuva lwe yafuna amasannyalaze ngamba Kapere yenjiri akyagibunyisa era ng'agenda maaso okuba nga ate abuulira abantu bye balina okukola mu kalulu ka 2026. Weewandisiza ku ggombolola yawa oba weewandisiza ku ggombolola y'e Makindye genda weewandisize ku ggombolola y'e Makindye. Bw'oba oli w'e Nakawa genda weewandisize e Nakawa. Bw'oba oli w'ene Entebbe genda weewandisize Entebbe. Osegeera buli wamu osobola okulonderawo. Osegeera kati nze ndi muvubuka. Osegeera nze ndi muvubuka naye mbadde mbasaba tuli mu 2025 osaanidde okulonda osaanidde okwewandisa nga bukyali. Otegeera ate tuleme kutuuka mu kalulu ka 2026 ng'ate munangeesa ate sibanewejje neewandisiza ate sira gye manyi. Ababooda tulina okwebereramu. Ababooda manya ennaku yo. Oli bubi nange ndi bubi. Olya bubi nange ndya bubi. Oyambala bubi nange ndya bubi. Kati kakubuuze amafuta omuntu agammeka olunaku kati tolaba katosobola kwagala kunywa ku mafuta ga mitwalo 5 ng'olinamu esente zo kati nange kenyini ndi wano siinaamu. Osegeera ekirina okweberera musiwe bw'oba manyi ng'oli mu nsi yo Uganda ffenna twetaaga okubeera ki obulungi. Otegeera jjukira bw'oba ovuga pikipiki yo okugulu kuno okwajjo kwe kukozesa amaanyi okola ki okugenda ewala gy'olaga kati okugulu kwo bw'ojjako okugulu ku muliro tegeeza oba ovuddeko naye okozesa omuliro n'amaanyi n'ogenda kyekyo. Kati nze bannange mbadde mbasaba tukirire tugende tukole nange ngende neebakemuko abalungi abatuwuliriza era abatulaba olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde musomereddwa tunywa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse nsobola okumulombera edduwa ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge naye ng'ali wala neetaase
wange enamba yange yeno eri 0701763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku ddwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpeereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kukulombera edduwa ojja kutereera olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ng'ate ye Munnakatemba amanyiddwa nga Rain oluvannyuma lw'okutuukako e Mecca agenze maaso okuba ng'ate asabira banywanyi be bonna nabo bafune ku mukisa ogwo ate nga naye gwe yafunye. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndi wano muzikiti gwa Nabbi e Medina nsaba Allah subhanahu wa ta'ala mikwano gyange mwenna abaleeteko mu kifo kino Maulana Faruku Mutawe mikwano gyange mwonna Kiseka mwenna nsaba ekitiibwa Allah bigani musiramu mupya nsaba ekitiibwa Allah mwenna mikwano gyange abaleeteko mu kifo kino insha Allah. Allahumma amin. Omukyala Halima Namakula avudde bw'atyo ne yeewakana erimwogerwako Mukunja Tasera ng'agamba nti ye alina omutima omutukuvu era nga n'okusaalasaala tasubwaswala n'agamba tasobola kubanga ate ayingira bintu bya ddogo era bw'atyo n'ategeeza Mukunja nti agende mu ddwaliro bamukebere yandiba nga alina mpox oba okitegeera era n'agamba waba talina ekyo ayinza okuba ng'aliko abantu abamusasula oba abamutuma okukola ekyo n'agamba nti akikola mu bukyamu bakola ki bamuwabya. Weewaawo bino byonna agenza okuba ng'ate avaayo okubyogera nga bo abamu ku ba social media in-laws baatutedda ebigambo bya Mukunja era nga baavuddeyo okuba ng'ate bamuwabula. Naye Halima Namakula ekikussa Mukunja nga naawe oli muzadde ozaala kiki? Ekikussa omwana wa munno tukimanyi miliyoni 600 wazirya zibabaweza ssako Mukunja n'akola effujjo era n'okitegeera nti ali serious nnyo omusanga gututte ne mu kkooti. Naye omwana yavuddeyo ne yeetonda nze okusinziira ebifaananyi bino byendabye bino ebiri wano agamaaso go nejja emyaka gyo girabika bulogo musonyiwe. Oli muzadde olina abaana ekikussa omwana wa munno bw'otyo n'omusindikira obulwadde bwamusussa kiki? Bagamba teri moka we gunyookera nga tewali muliro. Mukunja abantu bonna mu Uganda balabye ne byaso byalabye kwetondera gwe kyogamba talina gy'atambulira. Lwaki temusonyiwa? Lwaki temusonyiwa? Sonyiwa omwana wa munno. Ejja emyaka gy'olimu Halima Namakula yeggwe nze nayogererawo nga ne Mukunja tannayogera ggwe. Si mulogo. Sigenda kuba mulogo. Sesembereza mulogo. Tekibangawo. Bad Black bamuŋŋambye buli omu amuŋŋambye. Yayogedde mazima. Yayogedde mazima. Bannange nze ndi mukazi atafaayo ku buli muntu yenna buli omu ansemberera. Omwana ayidda alikamu amusasula ayinza okuba kamusasula ng'oyo amusasula amuga nti yogera kino yogera naye sente kane zinamugwako amusasula era ajja kukyuka ate ayi mwogere omanye bagamba olulimi lusanzi oba waliwo wafunamu obusuulu n'oyogera ekigambo ekibi. Sina gwe nali mbudde yadde omulamawulire njogera nga bwe tunatuula wano engamba naye lwaki anjogerako. Mukunja Tasera nkulabyeko ku vidiyo eno mugitage ng'emutuuke ng'agamba nti asaba maama Halima amusonyiwe. Mukunja gwe Sempija nze Nampija ebbanga lye mmaze nga ndaba abalogo n'ebbanga lye mmaze mu kuwerekera abaloga teri akuloga ng'ayagala omwegayirira akusonyiwe. Asanyuka nnyo ng'alaba nti ekyo kye yakukola kikutuuseeko. Kyokka ate nze abasawo abakugwa abakebera bwe bakebeddemu balaba nga mulimu n'omukyalo omulala ate nga naye eyakola ate naye tonnamwetondera. Oyinza okuba Mukunja mukwano gwange ogezezaako ku basawo abo ab'emyaka gyo oba abeeyo ewammwe gye mukola ki gye mumanyi. Naye nsaba vidiyo eno ekutuukeko ongezezaako kuba kusimyo teriiko. Njagala intaneti kola lwerikakasa nti waliwo abasawo abatali ba TikTok abatalangibwa wantu wonna naye ngoye ne bwaba yakulogera bwamba nga ne bwaba yakulogera TZ. Saba Mukunja onkubira essimu oli muganda wange. Sera kwogera bigambo bya samwasamwa. Gwe Sempija nze Nampija ngenda kulumwa nnyo nga kaliya yeggwawo
nga buli kintu kyokoledde ebbanga kisaanawo nga nali nsobola okukuyamba nali bangi abawona ne mwenyini mukunja agende wakatuule afumiitirize mu bantu basuubira kwayinza okwalowooza muntu mulala naye nga mukumanya yoyo gwe ndabye ng'akola ki ng'alaajanira naye bino ebigambo mbigamba gwe ne ba social media bonna abagenda olaba vidiyo eno nga musobola otuuka ku mukunja ffe tulabye abantu ababadde bafudde ne badda engulu tulabe ku basawo abakugu nga ne bwomukubira akalango takola naye nga bw'oleeta omuntu asobola omukola ki asobola omukolako njagala intaneti empeera obujulizi kwolwo olunaku abantu nno ku basawo mbatwalira ssente nnyingi kuba nvuga amafuta mangi naye gwe olw'okuba weddira nti njagala nkutwale nga nze ntaddemu amafuta gange olimpeera obujulizi nti nali nfa Nalongo n'amponya nga n'omukazi gwe njagala okwetondera simukoze eki simwetondedde ate bw'oba njagala ojje wone ate nabo tuli baddize ate nga gwe terikyasobola kudda gy'okola ki gye livudde oba ntegerekese bulungi tunaddamu enkya naye nga buli muntu yenna ng'obadde onnoonya e Uganda yeno ofisi yange eri open 24/7 ojja kujja bahandolinge bulungi mu nsonga yonna gy'obeera ozemu. Oyo abadde Nalongo Kitone weewaawo nkutegeeza nti tuli mu bwetaavu obw'abankuba kyeyo yes aba shared travelling agencies beetaaga bankuba kyeyo abawala yes specifically bawala ssaawa eno nga bagenda kuba nga tibatwalibwa mu ggwanga erya Qatar input zijja kubeera miliyoni 3.5 ate nga saala agenda kubeera wakati wa miliyoni 1.2 ku miliyoni 1.5 ate nga visa efuluma mu bbanga lya wiiki emu wabula nga ate osasula visa ye maze kukola ki kufuluma so gwe wekka ali serious jangobere nga ate wetwalira omukisa guno obategeeza oyo yenna yayagaledde okutambula naye nga akoyo okuferewa ajje gyendi mbere nga ate mu connectinga nga buchali bulambalamba ngenda kubanga ate nsimbyayo omukulu amanyiddwa nga Womal Kiseka jukira nti ono abaleetera politics mwerere lwaki siina kubanga ate mu buusa maaso ebintu bino koze ebisere bisinga bwe bulamu bwe tukola ki bwe tutambuliramu you can't avoid politics kubanga akwata ne ku kibiriti ky'okozesa waka akwata ku mazzi g'okozesa waka so in all aspects of life politics are part of us. Ngenda kubanga nsembyayo Maltiseka n'ebigambo bye badde pije okubanga nkuweereza oyo atakumira mpeera sigale nga banjagalidde mweraba for now. Ku bwavu obukuluma essaawa zino nga toyina kyakulya nga n'abaana bakulemye okuzza ku ssomero emisolo giringanga emisolo ogula ettaka lyo ne bakulaga nti olina likuuma nga akuuma 10 ettaka eritagenda kuva we liri naye ng'olina libeerako bubeezi ng'olitunuulira. Imagine embeera eyo singa Museveni akomawo oguddako emyaka emirala egyo kubanga ekisanja kino kasasiro mu Kiteezi abantu be yatugumbula wabalaba n'engeri gye babakwatamu waliwo ne be baasiba njagala otunuulire mu Lubigi amayumba g'abantu ge baamenya Museveni engeri gye yabikwatamu waliwo n'abantu be baasiba njagala wekkaanye embeera egenda mu maaso ewaka e Uganda Museveni oddemu omuweeyo emyaka 5 Uganda egenda beereti tunuulira amalwaliro tunuulira enguudo onoonya omulimu ogufuna njagala otunuule ofune eriisa eddala otandike okubaganyamuuko ebirowoozo gwe naawe nga toyogeddeeko na muntu yenna wallaahi bw'onoolowooza ojja tutandika okukola ki okubeerako nekyokola ojja kulowooza ku kiki ky'olina okuzzaako. Museveni ye takuganya kulowooza akutega bivvulu tova mu bivvulu ebivvulu ng'obivuddeko n'akutega amabaala n'akutega ebibozibozi ku intaneti eno abawala we beeyambula gw'olwo obwongo buvaawo tomanya bigenda mu maaso naye ng'ekiriwo eggwanga lyammwe balitadde ku mugongo balitadde mu kaveera bakuliita nalyo ojja tuuka akaseera nga toyina w'osobola kwogerera baasi 130 mwazirabye nga zisomba abantu bayingiza e Uganda abo bayina kudda mu mataka gammwe mwe temuyina wammwe ekyo nkibabuulira bwe bati we bagoba Munnayuganda mu maduuka batya genda kugaba loodi beeranga n'akaduuka ako ng'onoonyezaawo school fees w'abaana bo naye aba Ethiopia we bajja n'aba Eritrea
n'agenda n'alaba landiroodiwo n'amugamba nze ngenda kusasula ddabo mu dduuka lyo bo ssente baazijjangawa. Njagala ombuulire ebyaddala wafunanga ssente mu dduuka lyo. Ekyakujja mu dduuka eryo kubanga bwali tosobola kwafoodinga ki bisale bo ssente baazijjangawa. Museveni yabawanga ssente okukulya nga namujinga mpola mpola ne bakulya munda ne mugenda okutuuka akaseera nga kyosigaza kubaka passport kuva mu ggwanga Uganda. Ettaka lyo otuuka olikuuma ng'olinga nga akuuma essente z'otadde wali eri tebazibba naye nga ettaka balitwala enkya n'eggulo abalitwala be balina influence be balina connection mu magye mu poliisi be balina connection mu gavumenti bagavumenti be batuli okutumalawo. Museveni n'agezaako mawo ne mutabani we emyaka emirala 5 Uganda egenda kubeera wa? Gwe muna Uganda ogenda kubeera wa? Kubanga olaba embeera n'obuzito bwe tumuteekako buno Uganda esigala mbi nga bw'ogiraba naye ddala kituufu Uganda ne Museveni n'asigalako emyaka emirala 5 Uganda egenda kuddawo. Bw'ona ebuuza ekibuuzo ekyo tojja kubuuza kikyakola ojja kuba okimanyi bulungi.